ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi ogwokutaano omwaka guno Uganda lusuubira okutandika okubala abantu bonna n'ebyabwe mu butongole nga kino kyakoma okulabwako mu August wa 2014. Okusobozesa enteekateeka eno okutambula obulungi, abakulira ekitongole ekivunaanyizibwa ku kubala abantu ki Uganda National Bureau of Statistics UBOS bakiise embuga okusaba okuyambibwako. Katikkiro asinzidde wano n'akunga abantu ba Kabaka obutebalama nteekateeka eno ey'okubalibwa nga beekwasa nti gavumenti eyagala kubakammulamu musolo. Nkubiriza abantu mwenna mugende bababale. Okubala abantu sibikwatagana na kubasolooza musolo. Eby'omusolo birala n'ebyokubala abantu birala. Agambye ekigendererwa mu kubala abantu kuteekerateekera ggwanga bulungi nga basinziira ku kikula ekifo gye bawangaalira n'ebirala. Gavumenti bw'emanya nti abasusiza emyaka 6 bakyali bangi, kitegeeza nti eddagala lirina abajjanjaba nti abakadde amagumba gameketa, emugongo teguweweta. Ebibala ebyo bikulu nnyo. Gavumenti bw'emanya nti abaana abamaze okusoma bali ebitundu 4 ku 100, emirimu gye banaakola ginaavaawa. Nga gavumenti eteekateeka teteebereza. Akkatiriza nti kaweefube ono tagwana kugattika mu byabufuzi, abakugu bakikole mu mazima kiyambe okuggyayo ekifaananyi ekituufu eky'enfaanana ya Uganda oluvannyuma lw'emyaka gino. Mu byokubala abantu sitwagala mu nnyo byabufuzi. Twagala babala abantu, tutegeere abantu abali mu Kampala. Kakati nze nkimanyi nti mu Wakiso muno district waliwo abantu bayitirivu. Amalwaliro galimu ameka agali mu Wakiso. Enguudo mu Wakiso zo zifaanana zitya? Amasomero galimu ameka mu Wakiso? Kristi Mukiza akulira Uganda Bureau of Statistics asabye Katikkiro okuba omusale mu kubunyisa amawulire amalungi ku kubala abantu era n'amusaba okusaba n'omutanda abalibwe. Come here to request you kindly to be our census champion in the kingdom. Happy to announce that I accept being named the champion, the census champion 2024. Ku nteekateeka y'emisinde gi mu bunabyalo eritegekebwa Obwakabaka, ab'ekitongole kino baguze emijoozi gya bukadde 5. Priska Namulema agafeeyo ku Spark TV. Beyanzanya ekiseera ekyo